Chikumi musatu tonyeza osatu Radio 4 ensonsozi ne chikumi tonyeza omusanvu Radio 7 era kanabyuko bukama bwa kabarega kosa chikumi mobili otonyezewo musanvu Radio 8 Radio Woma radio yabana masaka yamwe bazukuru ba Pokino ze Arafati Msoke tuli program wechizungirizi ndi ne Honorable Mbaraka Munyagwa tubana ibulwa kusatu okuva kusawa 3 okutuwa kusawa ziba 5 eza olunaku olwo oba encha olunaku olwo abatuliriza n'abatula wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Honorable Wandisebo jiwasemba yokubako wanu bingi ebyatambula ndowooza waleke ngumi evuga no yekolero yavuga lonyini na yes lo wali wano ekisawe guwo kirabo otya kaakano ne parliament jiwasemba yokubamu eziberamu engumi ebikonde konde tulabikanga kakati abatakyasobola kubanga waliwo ekintu ekiyitanga embeera bwe tusobodde kubanga ebeerawo njagala akatontono mwe mwakikola muti ebbanga limwali mu parliament okuba nti mwenyiganyiga mu space ne muyisa nga muli opposition ne mubaako ebintu bye mukola unlike eno parliament gye tuli mu kubanga tulaba essaawa zino ndabanga ebyekwaso nabyo webiri abali ku opposition ne wankubadde era ng'ekisaawa olumu olaba nga bareefu red card bazigaba nnyo. No, you see, ensonga esinga obukulu ya President Museveni ng'omuntu. President Museveni takkiriza mu democracy. Naddala democracy w'ebibiina ebingi. Tayagala kumuwulira. Kakati ate najja pretendinga nti abyagala amukkiririzaamu. So he's conflicted ye ng'omuntu. Nti ayagala okulaga abazungu bani nti Uganda tulina demokrasia nere bina byo opposition bikirizibwa okwetaayo ate nga tabikkiririzaamu. President Museveni akkiriza mu kulembeze nga bola enfuga nga bola ye North Korea ye byakkiririzaamu. Kuba kakati tosobola gamba nti parliament erimu ebibiina ebingi erimu ebibiina ebyenjawulo n'okkiriza n'ogamba tulinamu ruling side ne opposition side oba governing side ne opposition side ate nojja the same parliament bwemubaamu ebbago lye bateesaako novayo n'ogamba ababaka abawakanya they are criminals, they are liars, they are playing with fire. Balinde we are headed for a showdown, balinde balabe ekigenda okuddako. Ngebyo na president go byogera naye ngo byogera ku mbago eriri mu parliament mu makate litambuzibwa. You see tulina the doctrine of separation of powers ntera okukyogera wano. That doctrine eri mu ssemateeka waffe egamba nti government enebeera n'amasiga asatu. Amasiga gasatu nga kuliko gye tweyandise executive eri kulemberwa president yennyini nga kuliko kitwandise judiciary esiga eddamuzi eri kulemberwa chief justice ne legislature gye mwandise parliament ng'ekulemberwa speaker. Tinayaga amasiga asatu buli limu teriyingirira erinnaalyo nga likola emirimu gyalyo. Gwe kyova olaba nti kooti tesobola kubanga erina omusango gw'erimu gwewulira ate parliament neyingiramu giyimiriza. Kati gwe president parliament weba eri mu kukola kubaga tteeka nga bakubaganya birowoozo because these from different political affiliations. Kisuubirwa nti baba bateesa ku bbago bwerityo balina okubagana empower kakati gwate noyingirawo nalyanyi more less amaje. You see kakati kanku example gana amaje ga UPDF erina kuuma borders za Uganda ate yo SFC eri more skilled than UPDF. SFC baji training ina training ya manyi nnyo nti eyinza n'okugenda behind the lines of behind the enemy's lines of defense. Kyentegeeza nti bwemba mulina obutakanya ne Congo abaana be SFC ababateekamu obukugu nti basobola batwala ne basuula ekinshasha nkole yaabwe. Yes ne bakola kye bakoze ne bakomawo bwe bukugu bwe balina abo abaana be SFC nga operation. Yes kakati abantu abalina obukugu bwe butyo noba nga bw'oleeta bakubebe MP babafulumye not even police. You see wala parliament is under siege and I have always said it. Parliament is a garrison. Parliament eringa nkambi y'amagye kati. Parliament is under siege to the extent that even the speaker bamuchekingira ku gate eyingira eno wansi. So what is that?
so njagala okubuulira abatuwuliriza oba abatulaba nti tetukyalina kye bayita separation of powers wano kyokubiri tetulina kye bayita parliament nga bawamba kooti ne parliament kati mpambe ekyokubiri ne mujja mubeeramu obunafu obulala obwawukana ku ffe nti ne binnyine abaka b'opposition bali divided bagenda kutuuka ku lunaku lw'okuyisa ebbaga eryo oba okuliteesaako kuliisa oba olitaliisa half baali basasule yes half baali basasule kati ekyaleetera zaako obuzibu teyali musasule ate ng'atudde mu katebe akali mabega wa sipiika atamanyi nti bo banne byawedde dda naye ono atali musasula awoggana ennyo ate atudde mabega wa sipiika kati nga balina okusala pulaani avaawo atya sipiika yali tali comfortable ateesa atya nga omusajja atali musasula amuli mabega yali agala ttiimu egyamanyiko embeere kumpi yes kale ali zaake atuddewo ate nga si musasule tali ku list so ono ye mupya yakuba zaake bamupangisa bupangisa okukola ekyo kye yakola yani mpangisa so mulimu gwe gwali gwa zaake eka exactly mukube aveewo kubanga teyasasuddwa ate waakavuyo ate atudde mabega wa sipiika mukube tovola olwonna abaka banupa abamu basimayiringa nga zaake bamukubye ng'olaba omuntu musanyufu okay nange nayegera okimanyi era njegadde okikubuza lwaki kino kibeerawo mubaka okuba mubaka muno n'osanyuka n'abantu abamu era abaganda wano mu Central mbadde mbawulira badde ndowooza nti ebintu ebisinga twandibadde nga tukozesa eddoboozi lyerimu naye kyanjawulo you see amazima go gali nti President Museveni ye bw'aba anaabanafuya takozesa muggo gwokka akozesa kitwandise carrot and stick abamu abawa abamu n'abakuba kati zaake extent kwali zaake bamuta zaake tagulwa zaake tulinamu malawo bumazi kyewaggula ayina kubeera isolated and crushed zaake wakuba buli lunaku paka lwalituuka mu mbeera embi yes kino kintuusa ku kifaananyi waliwo 2016 president bwe yaleeta kirowoozo nemutugenda weggwanga nerigenda mu referendum okuta political parties zetaaye 2.5 yes how far gora tutambudde tutya mu nkola eyo you see that's why if a president nebo yaleeta ekibuuzo kya referendum nze nali mu UID obiseera ebyo fenga DP twazira akalulu ka referendum ne tumugamba okubeera mu bibiina ebingi dembe lyaffe lyabwebange teryetaaga kubako kalulu neera we shall not participate president n'agenda mu maaso noba olyako baasi nejjuba n'afuna obubiina bw'ebyobufuzi obuto n'abuteekawo ne bumuvuganya naye ng'agenda n'olulimi lwakozesa agamba bano tubejjeko si tugende mu nkola ebibiina ebingi wabula tubejjeko ekikulagira ddala nti president yawagira agenda mu nkola ebibiina bingi yasuulawo kisuule yes bwe yajja e Makerere University twaliyo ne Bodongo Otabo ne baani Freedom Square ne tumuwakanya ne tumugamba tetukkiriza mu referendum eno tuli ku ddembe lya SFC yatukwata neera ne batukubakuba nasooka twala okusiimu awo yali awo Wandege Mulaga awo ku roundabout so bazimba nawo kyemmanga awo bayitangawo ku bitooke twayisibwa bubi nnyo twagenda okuguka ku CPS ng'embeera si nnungi so president ne message yali atambuza mu kaluka referendum ako ekulagira ddala omuntu atalina mutima mulungi eri ebibiina ebingi neera ffe twagiwakanya twagyetabamu but even then olaba ne bwatambuza NRM yokka agitambuza nga magye temuli kalulu temuli ki balonda bagenda mu primaries ani yali amwesimbyeko ani yali yesimbye ku Haji Kigongo kiri mu ssemateeka waabwe ekyo gwe vaayo gayinja akwesimba ku president Museveni oba Kigongo lekyo banakuyisa bawulira awo n'abalina ekirowoozo nekya secretary general ya ring fencing nakyo naganze nkironda kati yabalekera ki ekyo bakiyita batya mu kibiina democracy that is no tewali democracy that is autocracy that is autocracy not democracy obwannakyemalira obwedde emirimu and he doesn't believe in institutions takkiriza mbino nti eno parliament eno kooti biki iyo ni gasiya mu maaso g'ebyo temubuulira
aina kuba ye naka group naka kundi akatono kabakiririzamu. He operates by a cabal. Nachigama, what is in Uganda is not a democracy, but it's a cabarocracy. A cabarocracy, democracy means the government of the people, for the people, by the people. A cabarocracy is the government of the cabal, for the cabal, by the cabal. Kati oyo abakulembede bamwita kaki? Aliwa. Oh, cabarocracy. Cabarocracy simanyi mwiza mwita. Cabacuratiki. No, I don't know. Yes. But he's of course he's a dictator in capital letters. He's a military dictator. I am to conceive the entire idea of multi-party democracy. Tayagala kubiwulira ebyo Gasia tayagala. Yes. So ngatogera ku ekyo katuyisizemu naddala ne kino. Kirekawa abantu nga honorable minister wa justice yagamba nti agenzeeyo kulaba nga omuntu gonyonyolako yennyini ebyo byomunyonyoddeko bagenda kukaanya ku peaceful transition. muleke namwe okusaagirira Mau kati honorable Mau with all due respect aina amagezi gayinza okuwa President Museveni n'agatwala ku bino bye tulaba kotakota mu gavumenti. Honorable Mau aina amagezi gomukulaba gayinza okuwa President Museveni n'agatwala. What do they have in common? But nulire goyina olaba nti abantu bonna bayinza okuwuliza nti Honorable Mau ne Siranda batuule babulirire President Museveni awulire nera amagezi agatwali kusemateeka kukyukakyuka nga omuyiye vivi musajja minisita wa justice kale awabule kulembere Sigedamu yasooka n'avaayo. Mau yennyini ng'endagaano yakagwa n'agamba twogere ku transition twajogera ku President Museveni n'agamba ebyo tetubyogerangako yabyega mu lwatu ebyo kankunyonyole. President Museveni ayina erinnya lyeyongerako eryokusatu tebahabulwa. Okuhabulwa kwe kuweebwa amagezi kigambo kya Lunyankole. Okuhabulwa kuweebwa amagezi. Taweebwa amagezi. Omuntu yeeyisa erinnya eryo ate ng'ali hapa lyeyita mukulu naga nze tubahabulwa. Nze siweebwa amagezi. Nga kigenderere. Alyeyisa musajja mukulu president. Nagamba nze tibahabulwa. Gwamanya ebirala. Abanyankole bamuyita ngamba nyenka. Kikakya. Ngamba nyenka ye nakyemalira ataweebwa amagezi yabeera mu kasengeke nga yeggalidde nga wabiwa ebiragiro. Naye kankubuuze kati gola president ng'alonda manyo bana advisor bani ngoloza nti sincerely balina gyomusanga to advise him. Neera gwe obwongo obukulaga nti full figure Buchaman Kenzo bafunayo gye basinkana president amu amagezi bemba dendo woza lwaki abalonda bakolera wajji simanyi gyobabuuze gyokyazeeko omwana akubulira emirimu gyagikolera zaabwe ngezako okuzinoonya anti gyomba kyaze awo gyomugambe Buchaman sebo wekitiibwa Buchaman presidential advisor ndaga ku simu ya president komukubira omutume emakka ayi Museveni si weebyo opposition iri mukaaga ekyembeera bwete y'obufuzi nga amanyo gatugambye ag'omukulembeze ge baagala ovuganya nga byali 2021 nga byali 2016 2011 ebigenda okubeera president agenda kuyisa muka mu kisero nsiga ngambye nga bwe byali gwe byonna ebyalimu byonna birowoozeeko miggo biki kutakola kikusiba byonna bijja okubeera kati opposition esawa zino aba yetegekera kukola ki buli omu kusevinga akafooke abaka buli omu kyaliko naye kyovala abasinga abamu bali mu kikunta buli omu kati actually kannyonnyola abatuwuliriza teri mubaka wa parliament ali project nti gavumenti egwe batono nnyo tebawera na basatu leka nawo nalebo n'abali ku luvuganya ngambye tebawera basatu tebasukka basatu kali abasatu bayinza okuwera bemmanyi bo gavumenti kyoyita gavumenti nti okwenunula boka staff n'ekifo abantu agaba manunula aba yenunudde bali ku kyabwe exactly abasinga baagala bwemupi wewanga oyaga kutesti bannayuganda abamu nga takwata nko kifo kya byabukulembeze oba tomumanyi oba tomumanyi omukwaseeko ekifo ky'obyobukulembeze ajja kugyayo kalaze entuufu
otegeera nti oyo ye gundi omutuufu. Exactly. Banji boogera ebigambo niyo olumala okutuuka ne bamulayiza ku MP kyama ne C5 biki ogenda okulaba nga ebyo omuntu wa bulijjo tebikyamukwatako. So that's it. Ebigenda okubeerawo 2026 tebirina njawulo na 2021 tebirina njawulo ya 2016 because bye twalina okukola tebikoleddwa nga ayakulembera saagala manya abantu abasinga wenjogera nga Honorable Kyagulanyi bagasi mwagala but ye official leader of opposition yali yakwade kya number 2 batwala omusango mu kooti ne bagujjayo ne batugamba baguziza mu kooti z'abantu twasuubira nti Kyagulanyi being that muvubuka ayina following yavuuka bye twakolanga ne Dr. Besigye agenda bikola emirundi egisukkako emirundi nga 10 okunyigiriza government okulanga tuwandi ekituta electoral reforms balina energy yes amateeka g'ebyokulonda okukyuka okufuna akakiiko k'ebyokulonda akeetengeredde bingi byalina okulwanirwa kuba ye alina n'ababaka bangi naye emyaka gigenze tewali kati for sure let me ask ebyaliwo 2021 oyinza otya okumatiza omuntu nti 2026 tebigenda kudda mu kikyotegese muntu kwalabira nti yes nti kino bategese kino abasajja bategese kino 2026 tugenda kuyisa nothing muka mu kisero tewali tinga atulaga nti ate tugenda kuddayo emabega okusinga ennyo sinze nkulaga gwe nawe tuula olowooze nange nyinza okuba ndi mu champion njogera gwe tuula weerowooleze this is my opinion I'm just giving my opinion nawe olowooza nenga nze ndawo obudde bwayonoonebwa kulwanagana bokka nabo kukola kikola ky'obudde bwonna ne bufa tuyingira 2025 mulembe ogwammwe nga Dr. essaawa zino nga ndaba tulinga abalinzi obulinzi tulonde ekyo nakyo kiggwe mulonde tewali problem mwagamba mwagala rabadaba style yeno gye bayita rabadaba style entuufu yeno rabadaba style yenyini entuufu so that's it nenga kibi nti bana tiimu eno nsigiwala na buwalanyira okuba nti mu parliament wasiriye kwa saagala nakuddayo but bo numbers zaabwe zebalina average age yaabwe biki bingi bye balina okukola okusingako ku bye bakoze bingi exactly kati obutakola kwabwe tugenda busasulya 2026 nabo bajja busasulira ojja kulaba ombayeko kuwe forward ku bino ebyabaddewo byonna kati waka ensi tulesirike teeka lyayise ate kati kyokyali lyawedde naye emwanyi yawedde kati banoonya kirala oba nseenene oba ki bajja kulaba ekirala ekyettunzi bayinza ogaga zino enseenene zidde wansi wa ministry ya agriculture zino okuzitunda weetaaga license okuzikwata weetaaga license okuzikola batufunayo authority y'enseenene exactly authority bazidde wansi wa ministry ya agriculture ne bateekawo commissioners regulating n'ebiwuka ebirala enseenene njoki biki naga nebiri under ministry of agriculture n'enswa ekintu kino gye kyabadde kikomekerezeddwa nalabye nga president yabadde ayagala okuga nti kati ndagako nyina okubalaga nti wemba nkyagala kiina okubanga kikola of course nakigamba kungu wano nti statement yava mu state house era eraga nti president ali up in arms kino ekitu agenda kiyisaawo ku mpaka I told it to kungu here kiringa tuwalaba togikwatako wenategeerera nti president Museveni takkiririza monomary party democracy bagikandula abaka bano tabataddemu katu ab'ekibiina kye bani abo balonzi baba NRM 333 n'okusoba afaayo afaayo ati ya munange nabo muwendo era gusigala gukyamasa ajja kubeera nago waliwo constituency empya za leeta ajja zinyigamu ayinza n'okwongeza parliament neweza ababaka 6 nga omutwalako 10 asigaza 5 nga batuulawo kati balina bwe batuula bali 5 abiri musingi naye baleese dda constituency empya ziri meka ziri 4 mu meka ziri 3 mu meka asobola okuzongeza ne baba 6 teboleta district erobogasewo ne umane mpyo ngambye asobola okuleeta ne bawera 6 ne municipalities yakola municipalities empya tebazuulira
ate nga tukunganya ssente akyayinza okwongera nako ne bawera 65 bujjaina obuwagizi ekibaita political gerrymandering political gerrymandering jaina obuwagizi n'atematemayo buli muluka ne gufuna MP nawiza 65 sente zagamba tutaasa kunsasaanya wapi NRM nga yali etasi NRM yali erumiddwa ddi omusolombuzi no sente za okuza ebitongole atugamba nti tulina okugira akasente kano tulina okwejala byokuli mu bitongole ebyo kokokani yali yakutandikawo si yenyini owekitiibwa president yakwata KCC KCC ogimanyi Kampala yali Kampala State Council yali district singa bwolaba Masaka City bweri Masaka City is a district nagikyusa nagifuula KCCA nagikata ina ba ministers babiri district egi ina cabinet minister and state minister ina ba RDC mukaaga executive director wayo yamuteeka ku bukaddaana mu buna omusaala deputy executive director basatu mu mukaaga basatu mu bumeka nebeera ne ba directors 10 ne ba deputy baabwe 10 bona yabalonda tudda ku byobufuzi abalonde extravagance yani yagiteeka si yeye yennyini kulongosa mbuweereza weta you mean you ewatali bebuge bitalina ba ministers gulu wa wate teri buweereza agiye buli ebya president Museveni bikusobera ate n'aba mukambwe ate bweyamala nagamba Jennifer Musimubbi tenga yennyini ya mwana ndeese omuwala mulokole ndeese eki semujuliza gamba senga Jennifer abaddewo ekibuga kyandibadde mata bwe ate yaliwo wano what happened toli omu kubejjusa Jennifer okuvaawo nze munyagwa tewakola naye nze nali meya wamma gwolabika wali okyali mu P7 wali mu P1 wali wano nali ntambudde P1 sibu nali nsuse nali nyingidde wali oyingidde wa secondary nali njirimu awo nga senior 1 nali njivuli nyambuka nali meya sebo so tonyumiza Jennifer mumanyi extravagance eri mu bitongole bya government president Museveni nyini yagireesemu okwononda essente y'omusolo yennyini yabireese alonda omuntu n'amubinika omusaala n'akola ki n'amuwaanawaana n'akola buli kimu oyo omuntu n'aba buli lw'owaana omuntu gwe president n'owaana omukozi wa government ne bano auditor general abantu badde bamubuuza ensaasaanya IGG bona batandika n'omutya n'akola buli kyayagala bamanyirivu wana wa munene ye yennyini yabinoonya ebitongole abantu tebayita mu kakuŋŋunta ku merit kyeki ku busobozi bayitawo nti president yagambye tuyiseewo oyo ng'akola byakoze kati buli omu amutya kubanga oli yamuleeta wiiki yonna ewedde nga batalaga ebitundu ebyobugwanjuba nga tewali kufa kw'abantu tewali kikiro kyalaze kifaananyi ki eri poliisi eri eggwanga n'eri bannayofuzi anti ezaade tezitiisa waliwo ezitiisa n'ezitatiisa gavumenti tegwira tteeso oba palisa akusaka baze mubeere serious namwe eyo terina kuyinako obuzibu lekalamoja oba oyagala genda obeereyo naye gwe semberera Wakiso mukono wano wanawali omugaati wano ne baana babitegeka baba bamanyi baba bagambye ti eno temujjayo mugende eri eyo mukole bimwagala mugende eyo naye gwe semberera mukono Wakiso wa awo tebazanyirawo muntabwe wano eyo red card kati waliwo goola eyinza okunywera mu hafu y'oli kizibu nnyo oli mu hafu yo goola enenywerayo eti ewange oba oyina maso okuba omupiira guve mu hafu yo gujje gwe ewange naye gwe sembera mu bokisi olabe semberere bokisi olabe engatto bw'egyokulya eno ye box Wakiso wano box eri wano tozanyirawo awo basali babakulya Wakiso Mpigi Kampala mukono awo William Saliba nga totogiwona aba yakulidde dda kubanga bosemberedde box teri kuyisembere ala yatalina kulabako kati politics abanyumira nnyo mmwe abatamuluddeemu abatamanyi nnyo byabufuzi politics aba abanyumira naye abayibiruddemu zokola ekintu ne maana lwaki okikoze
nze poliisi eyinza kweyisa munneeyisa ne manya nti wateeseza nayo oba ki oba okuleserwa kino so eyo tewaliyo business abakuli bagala ne bakuwulye ku owino bino Besigye bye yakolanga kirirayo gendo lyakatu bakuze empale temuli obwedda nebuuza kiki ekiri emabega wa kino nga ndowooza kuno gavumenti munange eyo waliyo ki tewali kiriyo era nga njagala nakwebaza bakulu bapoliisi nga nti mbutuufu ku luno kanjanupu ekyuseemu egambe tumalira Kampala ekatwe aho gukyuke ogenda okuvayo nefujjo lyo nga yaye wano bakusazeeko dda awo ntandise okufuna so mbadde ndowooza nti poliisi yatudde neyekuba mu kifuba nenupu neyekuba mu kifuba nti buli omu akola ebibye mulayini ye busuka mukono nogenda kola byoyagala naye ate si jjinja ejjinja mu tawuni waliwo bridge waliwo daamu waliwo biki awo tewalina kubaawo kavuyo olina genda either Kamuli tandika eri Mafubira oba Mafubira sajja babala nnyo ebyomukuziba tebaza waliwo batazanyiramu batakujja kukkiriza kuzanyira nawe oyagala otya so that's it military government gye nkugambye tewaliwo nti poliisi yekubye mu kifuba no kiba kyakkiririzaamu kyekimu tewabeerewo okukyuka kukonna bintu bikakkanemuko buli omu azanye ebyobufuzi nga bwayagala ani ku opposition ne gavumenti balabe anga ani akyusa mu president ndaba nti kyekiseera president akyuse mbu abe nga takyasamba byabufuzi by'amagye ireka naawe olabika president Museveni tomumanyi ati yagamba kati abayamba buyambi yessawa yonna abalekera eggwanga simanyi naye olabika president omumanyi. You see, Your Excellency, President kyalina okumanya ekirabo kye twetaaga tatuyamba buyambi talina gwayamba kati yeeyamba ne famire ye but ekirabo kye yandiwadde eggwanga lino ye smooth transition of power obuyinza ne buva mu mikono gye ne bugenda mu mikono gy'omuntu omulala mu mirembe kyekirabo ekisinga kyandiwadde eggwanga lino ekyo kirabawo ko wano oyinza okirabawo tekisoboka President Museveni nakugamba ajja kubeera president okutuusa Allah lwali mujjulula tumalamu bamuno banyi kale nkubulya kyayagala kati yogera gwe byoyagala okuwulira manyi muyina kye mutambule mwagala nnyo wishful thinking nti gwe kyolowooza kyewandyagadde kibeere munyago kyabanyumya ebiboozi byakyana kito nze wano nze gwoyise nsiri muntu wa bulijjo politics mubaddemu wakkiriza nsikukkiriza nkubulyawo ye kyayagala ayagala fuga ggwanga lino paka Allah lwali mujjulula bamuganzike ku bijja byabajjajja b'ekololo nga president ebigambo byenjogera byobogenderako ayagala fuga ggwanga lino paka Allah lwali mujjulula bamuganzike ku bijja byabajjajja b'ekololo then ensi yefeeko Kaboyo Muhoozi General Muhoozi taata we tasamuwa kufuga nga taata we mulamu katadde yageze kakubezera aleezo olabe zali akuba ageze kabi nali manyi nti buli omu kyeyandyagadde ave waleka omwana we mu kintu kutonsekerera kale General Muhoozi CCDF adde yakubeera ali muleke mwetumanyi President Museveni you don't know him nali ndowooza nga omuntu ayategeera President Museveni n'amuyiga yemuteewe General Sale General Sale yamanya nti ono omusajja ekituuka ku bwa president afa n'omuntu mwogera kirala naye kyovuulya omusajja wafutu yadda mu mwanyi balime bwe muti ente ez'enkwaso Jeno ebya Kaisali yabiva Jeno Sale yamanya mukulu we jaga wano sijja kusali embira yeno nawe kanesonyo musajja sajja ku bufuzi oyo nani manyi kwagala ggwanga oyo Jeno Sale takyalina ambition n'emu mu byabufuzi bya wano nali ndowooza Jeno Sale yakikola lwa kwagala ggwanga na kulyambaliza
gomanje no sale command je ina mbantu ababulijjo bayimbi baki nawulirako mu kujja obuzine mu kujja government okujja ali musajja musale nnyo bambi yalwana nnyo n'emikono egyo ne bakuba enoyi n'ekyongezaako okulaga nti naye yandibadde n'ambition zinti owaayo oba nandikikuttemu akikwatirewa ku mukulu wo alengera kirengere omazeemu ameka soga akikwatirewa General Muhoozi tayinza kisembe tasobola General Muhoozi akubeyo lale mwaddemu agikube wamulawe yabasasanya General Muhoozi n'amuza mu magye n'amujja kubina ebya presidential advisor ate ekifonga CDF whereby CDF abakulevo nene nnyo nti bakumanaginga oba CDF muntu munene nnyo si kamanda wa bulijjo Chief of Defence Forces kakati oyo n'amugjawo beyalaba nga kyabeetaaga bato bali mobilization skills nga nobalamu namuwa minister nabasikayo namuwa minister Mawanda namusiba ebyo nabibalo natema omuti yamaliriza gutemye ng'endege ya buli zonna ziddusa buli emu erijeri nali manyi nti ekyo kyali kyakujaguza yali switch gye bajja General Muhoozi yavayo n'agamba taata wasibye mukwano gwange Mawanda ate nga ababbi bo bano baleka ababbi abana maddala lwaki yali acomplaininga omuti yagutema ogwendegeya bano baali basusse bamawanda balasoga mu mwana we tukikwate obwagizi buleka tukikwate naye atandise okukemebwa naye atandise nga General Muhoozi atandise okuwoomerera naye atabuse nga naye atabuse General Muhoozi nga lale zatandika nga birthday nga zitandise kuba za kumukumu tata inaga nedda ndasooka agenda eri anti CDF tokiza okukola bi statements bya bufuzi njagala kujjako ku mbeera y'ebyo tugiyite embeera y'enneeyisa mu bannabyabufuzi mu budaala obw'enjawulo n'ebigambo bye bakozesa ebitawooma nnyo ono nga of course tubajjukira mwenna mwakubanga kakuyege wammwe naye olulimi olukozesebwa ennaku zino mu bannabyabufuzi nga lusiiwuufu nnyo n'okusinga ddala baludde oluvuganya ate nga bitambudde ne bituuka ne ku social media enayo trendi ndala yakunoonyaako obuwagizi n'ekirala kusibanga kungi ku social media kuno nakuwuliddeko ko abantu basibwa nyini awo ennyini ng'ebigambo wabyogera n'olagula bwe kiri nalabye lunaku olweggula abasindikibwa ne weekend abasindikibwa kwa limanda social media bavunaanibwa okuva mu mukulembeze n'ebiringa ebyo abasinga otula ku live y'omuntu bano banga oyita scrolling nga nowulira omuntu ng'ayogera ekigambo ekidde n'akivuma omuntu ka obusungu buno bonna buvaawa nogamba naye we basitwago bweti bweyina okuba bijje ne bikwewuunyisa obukyayo buli ku social media okwo naye kusinga ddala businga kuva wano mu masekkati wano ne busaasaana ebino nga temwabikola mmwe lwa tekinologi yali tannaba kubatuukako what anti ffe twali tetusobola kukkiriza abamu si babo abamu bowuli abakutte si babo nali nkyali mu parliament nga ntula kakiiko ka defence and internal affairs ne baleeta budget ya poliisi nga mulimu budget nene nga ya social media ne tubabuuza to justify budget yeeyo officer wa poliisi nekimusimattuka n'agamba tugenda kubeera ne social media account ezisoba mu mutwalo ogumu yali agezaako kuleeta kubakakasa mubawaka sente yes kakati abamu si babo abaana abo abamu nze nali mbaddeko n'abaana abangi abo mu byobufuzi abamu baba balimba security tujja kubakolera natuka time nga byabagambye bakolera tabikola they will come and pick him abalala baba mu recruiting nga bamutwala for training naye nga balaba bwabula obuzi bwanadda mujja kukitegeera balina kwefuula bamukutte abalala abatono genuinire aba agenze mu ngeri etali yavunaanyizibwa ku social media n'alumba n'akuba abalabe ekituufu ekirungi but n'alaga n'ebimukwatako byonna oba kyenkunyolwa okitegeera tosobola kwagala kubeera muyeekera ate osigale ng'oli serebu yanjawulo tebikwatagana ate gw'oduumira olutalo ate bw'oyagala okucakala ogende mu lonki ya lutalo
ate bweyagala okwera bamusa wa gundi bakulabire that yo no olina okwerekereza they will deal with you, they will put you out. So kyegezaako kulaga nti bizibu. Omanyi kigambo struggle si kyakuyisa buyisa mu kamwa nti nange ndi mu struggle. No olina okuba omanyi byokola. Olina okubanga byokola obimanyi. You get the point? Bolanga byokola tobimanyi, struggle gireke. Si akugwira. Bireke. Ojja kusigaza emirembe ne family yo. Naye nga abaana bambe bakwata baabwe. Kitukaaba nnyo. Kaba. Begaganye kaba. Zisiraga. Ebigambo byenjogera these are my opinions. This is my opinion. I'm giving my opinion, personal opinion. Yeah. See what liberty. So bitwalo bireka. To quash the entire opinion byonna n'okasuka mu kasero. Oba n'otwala. Nenze nandikwadde amagezi. Mbadde mu struggle eno okuva mu mwaka gw'2002. Wandi wemba mbyogera ali ku radio kuno mpuliriza. Wanga mbimanyi mbirabye. Naffe twabalina abaana mu FDC bali batandise ogw'omuze. Bampambye ne bansuula Kalamoja bakoze bino ntugamba. Because government okutuuka okuwamba Arafat nkwakya kulabirako. Nge mwamba mu kibiina katwala FDC oba PFF bani oba NUP. Ebe ekikola kulumya kibiina ekyo. Yes. Kati mu abatula jagala osooka ne weebuuza naye abadde akulayinga role ki eri awo enyigiriza ennyo gavumenti. Bw'otagiraba ngoga odake bali. Oyo kweri bakutte mukwate. Bajja ne bakupiikinga ne bakutwala for training. Mune mukutwala ne bakuba n'amasasi. Joni emwambye. N'abakutraininga. Tomanya ate bwodda after 3 months. Bakwandirizanga muzira. Yasimatuse bakwandirizanga muzira. Abadde asikaali obeerera ddala PA wa mukulu. Nosembera. Mwana afa omuzira. Bamukwatidde ki? Abadde apulayinga rolo ki? Bano mudiringa na bayeekera bwana Arafu. Bannaffe opposition gy'abakimanyi bano tudiringa na bayeekera. So nakugambye nga bw'oyogedde mu katambi ako okubye kozanyaawo nabagamba opposition yeetaaga okusetingawo intelligence desk. Tuliko abasajja amanyire ddala ebyobufuzi bino ababiruddemu. Baanalyzinga case by case. Naye ono bamukutte bamukwatidde ki? Oba yali ssente zaabwe. Obulamu bwe lifestyle yebadde etya ennaku zino. Waliwo ekizizo omuzigo. Yes. Lwaki ye? Weekasa ng'ombe gwe banoonyeyo ne bakwata. Omuvuzi wa bodaboda ekasa ng'ombe. Ebimu ng'obibala. Ng'ogamba mwanalize omugata dots ne mwetegereza. Ate immediate ne mugenda mu mukyalire ne mukola ki ne mwanalizing ne muleke cases ezo nakuzitwala lumungu. Abaana babakwata. Ngondi bamukutte. No, emute abamu tebali innocent. Abamu mwebali ab'ebyobufuzi abaddala nga babikutte bubi. Kyenkugamba twetaaga desk eyawula. Okwawula naye ono gundi. Ffe twamuyina omuwala nga ye gwe wamba buli lunaku mu FDC. Nga yabanyumira. Waliwo omulala mulamu nuupu omwo sijja mwogera. Ajja kunsunirako ababbali nga tugenda awo. Gwe bakwata. Oba n'olukwego balumbe ewende bakwata. Noga ne muntu guli. Ozizza ate okoze ki ennaku zino? Tuteese tuba n'olukwere bakukwata. Lwaki gwe? Ffe bananyini oba nga tebatukwata. Ebimu kye yeebuuza Bobi Wine tebamukwata. Bamuddirya tebamukwata. Abaana babazibu mu bwavu baluma. Nawajja mutukirya tuwenga information tuwenga chini bataka kumuteeka okumuwa sente. Time netukanga ne information tajiwayo. Nga talina byabagamba. Ne bamutuma ebirala twala kachipu kano ola esimu yamu sigamba nti bibye ebiriwo nze mba wakyakulabirako. Twala kachipu kano esimu y'omukulu bwatunula eri ogije mu line okayingizeemu. N'abalima nti mission ngenda gikola. Ate mission n'atagikola. Ate nga yabalima nti agisobola. Ebyo singa mukyali yako Dr. Besigye n'abanyumiza emboozi ezimu. Bino byonna twabiraba. Kachipu bakabala magere. Bakalaba wa Kiseka. Nkwakyakulabirako. Wadde byakulabirako. Byenjogera si bye ebyenkomeredde. Naye ebyo ebintu by'okwatibwa kw'abaana byetaagako desk ebyanalyzinga. Tunoonyereze abakwatiddwa olwaddala ebyaddala bali ku struggle bayambibwenga. Naye n'abalala tutegeere lwaki gundi gwe babeera bakwata. Luli bakwata ki? Ebintu yaffe tobyetabaamu.
si gwali ku social media weka bakwatira ki kyetwagala tegeeri kyekyakukwasa namwe mukitunule mulabe nga kiri wase yes omuntu atalina kya abamu nonde ku social media tebabaako bagamba badde avuga boda drone emuyodde bamweddera kuba mwagizi kenda baga tebakwata muntu atalina nsonga naye gomanyi ku dispatchinga drone eyo nga erimu abasirikale 8 ba drones 2 nawe muyige guuni muyiga Arafat mumubeereko 1 week 2 nga banoonya Arafat batuke bakwate operation olina okuba mu byobufuzi oli w'amakulu nnyo oba kinga olina kyokola ekyobulabe eribo so byetaaga zino arrest zeetaaga okutematema zitegerekeka alabye n'esitory nga ne ku BBC etuuse BBC Africa baga nti baana abadde ku social media bakwatiddwa okay but kibi nnyo nkivumira nese kuvumirira but still of course style yokukwata NRM ekkiririzaamu nefe nga opposition tulina okweteekateeka akalulu kasembedde bajja kutujjamu abaana nze waliwo mbemanyi babatwala babakutte ne babakuba n'emiggo ngende okubalaba nga bali ku parade bali mu maaso ga president bakumba abakwate babatwala bakuba n'emiggo ne tunoonya so ate ekyo bakola bandi bali basono batraininga ne babazza ne babata nyina abalala bemanyawe mulaga bali mulaga bamanyi babakwata mbu bayeekera abaana mu FDC tetuli mu kuyeekera te bano bayeekedde ddi ate ng'ekawempese basinya mu kintu kyaffe ebintu bizibu kati tudde ku lulimi honorable olulimi olukyamu nga luliwa okwemulawemula ow'ekibiina ekirala wamutuge mutakaanya zesikiririza mu bintu ebyo bintu ebyo nga bizze nnyo kati anti kakati abantu tulina problem twajirwa social media buli muntu ayagala likes ayagala ensi emumanye kati oli bw'aba talina byamagezi byayogera nsi kumumanya agamba kankole ekisasamaza ensi ekole ki emmanye namba 2 tulina ba criminals kati okwogera eri ensi weetaaga kintu kimu simu na data simu na data amaloli nayingira namaliza byakola nayingira mu kisenge kye neyegaya ng'okuwemula buli gwayagadde kuba ye bamukuza batyo yulikuwa teknoloji azze mu busiwufu w'empisa bwe n'obuyabuya n'obutaba mu bwongo katonda yamuwa sente n'agula smartphone ne data n'awalabula naye ng'enkola teyandibadde enkola nnungi kubanga eno ensi at the end of the day you can osobola okulaga obutali bumativu eri omulabewo nga towemudde Arafat nsobola okulaga nti ndi munyiivu gy'oli nga sikuwemudde nera nawe nokitegeera nti omusajja ono alabika munyiivu gye ndi yes ate ono oli n'akagabanya abalala n'akagabanya oli kigambo kyabwe nkugambye bantu be tulina nti buli omu asooka accessinga essimu ne data yes naye ate ne gavumenti nebaamu n'obunafunze waliwo ebintu byesantoletinze kati ojja okigende ne baserebu bano abayimbi baali batandise omuze ng'alikinga ebifaananyi ebyo ebyenkiso betandise nudes mbw afune public endorsement neyeekaabya kale boyfriend wange eyabirikinga idiot n'ebyo mbikolere byalibanga bigenderere okyabiraba Jessica wala waliwo n'omuwala omu ennaku ezo ge bajje gavumenti eno etayagala ggwanga baagala eggwanga lyonooneke they are not patriotic nze njagala nga ndi minister of internal affairs obiriking listen nga munyago ye minister of internal affairs bikasukeyo kwegwa omukutu gwagize tukuleete tukugalamize tukuba embookaana nga n'omukutu gulaba ogwo gwenanga kweguli oli bizaayo oba wemula nga nze minister of internal affairs wemula tukunoonye tukufune you see that is stupidity baliki ebifaananyi babirikinga nga bulikinze abayimbi kuva ebya desire zinda byafuluma n'afuuka serebo w'amaanyi abakyala baali babitandise idiots mukimanyi nti mu masomero tulinamu computer labs ziri connected ku internet Facebook biki byenaku ebiri computer zaza abaana zebaffe zebatuulako oluggulawo linnya yes ebikole ku mulembe gwa Museveni atakyalina biseera bya budde bwansi kumanya bwetambula nga yadde gavumenti nga mwetuli temuyinza bikola I want to tell you this
I'm a staunch, I'm a vanguard, I'm a vanguard stroke fighter for human rights. Many human rights attends HTV. But as you observe, you enjoy your rights. Also, you must put into consideration the rights of others. Tosobola kwa tuina abana abato buli somero limu computer lab. Ngono genda weyambula ne wetimba. Tokoyagala following. Ho. Emigo jikulia. Sikutwala na mukoti emigo je jikulia. Ensi yona ne eraba. Nti wofuko omuseegu bamunyago bakuba. Kizerwa bunafu bwa government. Bunafu bwa government. Ministry of Ethics and Integrity obekola ki? Kikazi ne kyeyambula ne kibeera wakati tumala okweyambula. Mune kitegeka show launch. Bannaye. No bikola nga nze minister ompulira. Nibakabanza. Nkugambye ompulira. Ate nonale bukyogera kitufu. Olabye ddala nga kamera omuntu yabadde agitegese ku mutula. Nkugambye no bikola nga nze minister ompulira. Nekimala nekitegeka launch. Bannaye ne nkwatira kadala. Bannaye mu launch ombo tukubira emigo kufu. Nga bamukwatirwa ekisa munnange bana Gasiya twayinaga kazi tuyina kazageya gonna gali olova gakola abaana baffe mbonoona abaana mbonoona this country egenda kubeetya dine gwanga ligenda kubeera litya wemula okola ki tosobola bwobanga government ya omukulu gundi mubbi tell him that you are a thief, you are a thug. Minister gundi oli mubbi mbalagane naye byammwe oli mubbi wetaaga kusiba you a criminal, you are what ebigambo ebiri byonna byosokozesa ku muntu gotakanya naye naye ogenda oli ekino omutuvu badde kuba social media n'olulimi olukozesebwa but still nemba nayo abufuzi era bennyini okuweereza ngana ebigambo ebisongovu ate kisinga okubanga kinewunyisa ku luli byalinga biva mu kibiina ekiri mu buyinza n'abakivuganya naye kakati byolekezebwa abali ku ludda oluvuganya bennyini nga beevuma ebigambo ate buli kijja kibaleka bonna nga bayulise nnyo simanyi lwaki togikwatako yaleka erina weeryebudde naye ate ne kino ekyemmwanyi n'abantu be tubadde tulaba mu opposition ab'amaanyi sijja nakukisa bugandako kasi walabye babaddeyo abakulembeze bayawukanye nga babigo olidde ab'ekibiina ekimu Atheas Mpuuga Nsamba mubaka ku level kwe yali n'omukulu Muwanga Kivumbi nga bayisinganya ebigambo sijja kukikweka naye nalabye nga kino kisukkamuko nga bino tibyaliwo ku mmwe mbajuliza nnyo kubanga nkimanyi nti alisi mwalinamu ebizibu byammwe naye bino temwatuukawo wano kakati problem gye twafuna kansooke mbeere specific ngende ku case eyo ya Kivumbi ne Honorable Mpuuga Honorable Kivumbi ne Honorable Mpuuga okulwanagana bwe kwabaluko wakati wa Bobi Wine ne Honorable Bobi Wine ne Honorable Mpuuga kati munup ne muyingira mu bampaane gwokulaba nti oli royo nyeri Bobi Wine olina kuvuma Mpuuga nyonyonyonyo ebyo tiketi kwetaga bafoot soldier nero gyo bagenderere bwovuma Mpuuga baga webale kulabisa omuwadde omulaze mashuwa omuwadde revo yebigambo yebyo ba MP bonna they lost their heads nga wobira mwenare mu opposition byajja omuntu ayagala bamuwane nti muna kati struggle yafuuka bwovuma Mpuuga struggle struggle guse luli wade ovuma amagange struggle guse awo okoze nnyo bwovuma gundi okoze temusobola kubeera na doctrine ya busibufu wampisa nga komutambulira nalabye onalabye nga ayita munne nti embwa you don't do that every barking dog for sure muisobola obutuso obutakanye naye okuyita embwa bikiyinza obutabiddamu however njagala nkutegeeze nti teri kintu kibi mu bulamu bwansi muno nga muntu aba aludde mu kifo ate ng'agenza anafuwa ku ground akola buli kimu siina benjogera kuwabo naye kati ekizibu kye tulina mu babaka baffe abasinga banafu ku ground so omuntu bw'ati abajja kukola buli kimu ky'omanyi ku nsi kuno adde mwafune omuntu bw'atyo abajja kukola buli ky'omanyi kyonna ku nsi kuno okulaba nga one tiketi pate muddiza tiketi two
okulaba nga ne ba foot soldier afuna ensonga kwa ddira webale kulabisa kati ensonga ziri enkulu tezikyaliwo nkugaye munupu ekiriyo okuvuma mpuuga olutalo lwa mpuuga ne Bobi Wine olina okulaga side woogwa national issues tezikyakola and me Munyagwa nyina problem eyo olusi bye binemesa n'okubeera mu bibiina bino ebimu nze njala nnyo okuoninga omutwe gwange wetegerere yes saagala nnyo okukola bintu bampaane nti gundi anjagala ennyo no cause tetulina kuba ba mukwano okutambuza struggle eno ekirina okutugatta erina kuba struggle you understand yes so nze siina kubeera mu struggle nga nyina gwe njagala mpaana ennyo oba njagala ennyo no tulina kubanga ekitugatta cause gye tuliko time bwetuuka nga tekyaliwo then buli omu adde ewuwe yes so ekiriwo nti abantu bayonooneka batambulira ku sentiments ze balaba ku social media nga bwe nakugambye abawagizi bye balimu n'abakulembeze be balimu kapesi kavaawo afune likes walayiwe namuvumye weebale kuvuma yes but okuvuma omuntu kikirizibwa naddala omuntu waba musiru you can tell him nti oli musiru ekyo kikirizibwa yes naye ku nsonga ki yes kati osobola kuyita mubaka munombwa that is too much sempate embwa alina emirandira egikwatagana okuva emabega ebyo obireka bigasaki njanya kugamba nti wekyabadde kituuse ekyamazima buli omu akimanyi nti of course tekyali tekikyasobola kudda eno rimwe basinza ababaka ng'ekyamazima muyinza kukola kitono okukiremesa naye nekikutuusa neno katonda lwakuba katonda yatubeera wala bewabadde osinga okulanga ba actinga mu kintu ekyo ate badde bakyogera kiyite owaye jasi kwabadde kwekwekereza etteeka ly'emmwanyi tulireke buli omu abalonzi bamulamule nga banamulamula naye ngaokusinga nti kyatukoze bubi kyatukidde mu kaseera ka kulonda mwabaddemu okwetega kungi mwabaddemu nkole empoomye mungi mwabaddemu UCD enyini erina be yali yapangisa be yali asasula masinale waliwo bennyini ne President Museveni erina be yadde asasudde so akavuyo kadde kangi gwe kyoba omanya ekinawunyisa nti gye gyakomekeredde tebyakubye NRM yonga party ate byakubye opposition kakati otunula mukulu Bwanika Abed ye yesitula n'okwesitula nga ekibiina tekimukkiriza n'agenda n'atula n'omukulu amuguze ekyokufuna nti wawewayo akadde of course naye yali alumirirwa naye era situ teyakyakivinze ate pate bayabukanye bubi ne pate ogenda mu State House nti oba olumirirwa ogenda lwa kulumirirwa balumirirwa mwanyi si kituufu ebyo ojja kutegeera naye kati gwe obadde ki nzi munange nzempuliriza gwe Honorable Bwanika ekyo yakola move teyaliyo ogenda mu State House kola ki ye gwe bakulonda kuteeseza mu parliament omukugu bakulonda kuteeseza mu parliament oteeseza mu State House kabondo ke NRM akavuyo kangi mu opposition gwe kyoba omanya naye kati ntululyamu avuuka mugamba mwe bangi 70% kugwanga lwaki temugoba bana abayaye bona ne mbajjayo abali mu parliament ngambi lwaki temugoba abayaye akasanyalaze mbuuza lwaki temugoba abayaye balina sente okay oli wadde mbo butabitwala nze nakugambye olaba nga byenjogera nyina gwe nkonjera president wo nkonjera ni you just crash nenga nze mkyendooza mbambi kugambye with experience Middle East ogenda kuchoba ku Trump soke ku Trump anakomya byasuubiza kubanga yagamba nti bwajja bwati nnaku 3 olutalo Ukraine nga lukoma bwajja bwati ekiri mu Israel ne Palestine nga bikoma then of course tulina n'okubitula kwano abasirikale baffe abateereddwako envumbo za America nabo bakubebola tti Trump ali unpredictable nyina be nagamba wano nga banga Trump kyogaba America banalonda omulalo oyo Trump waliwo yamuyita omulalo sinze but somebody called him yes ne mugamba osaaga Trump byakola binyumira America bali abazungu bali abana maddala yes because abazungu naturally naddala America yali atuuseeyo osanga omusajja w'emyaka 7 ng'avuga motoka ya 6 kanana
akitaddeko ebidumo bino ebikuba ebyemasaka akuziza ogulevu guwanvu gukoona eno ku kifuba asibye ekitambaala ku mutwe myaka 7 akola bimunyumira balina effujjo na America abantu bafujjo so Trump byakola bibanyumira ate America baagala nnyo okuwulira America ab'effujjo in courts baagala nnyo okuwulira America ng'efugaza ebweru waayo ebibakolera nnyo so Trump ajja bakola ebibasanyusa kubanga Trump mpulidde gwalonze nga Secretary of Defense alonze muntu awusize kulonda bawulize gyali abatamuwakanya luno olutalo lwa Ukraine ajja lustopping of course yagambye dda Zelensky alina okuguma Russia egende n'ebitundu bye ebimu byekekejjudde so yakigaliddeawo okujjako NATO nalabye Secretary General NATO ng'agamba nti Trump bw'ageza n'awagira Russia nze ngenda mugoba mu NATO tugenda mugoba mu NATO America tugenda gigoba mu NATO anti kyesimanyi si America yebayimirizaawo anti America yokka ng'ogitadde wali ebbali ne NATO yonna ng'ogigassa America esigala esinga NATO amaanyi abatabateredde Russia kubalya buli abo tesobola balya tebasobola Russia tebasobola olaba Ukraine yo kesi etawanya Russia Russia tesobola NATO America ne bwetabaako Russia tesobola baba bakyasobola okulumba entalo zodda nga tebalina tebaagala bokulumba naye tosobola kubalumba of course Germany wa France baani nga beekutte Russia tesobola but kyengezako kulaga nti wajja kuba okusika omugwa mu NATO Trump newe yaviirako NATO yali egenze enafuira ddala Biden yagezaako okuzzaawo NATO okubeera ey'amaanyi Trump takkiriza mu bya butonde climate change bino those notions climate change embeera y'obudde biki wawulidde agenda kwongera amaanyi mu kusima oyiro mungi badde mugamba tuve ku motoka z'amafuta yagambye ngenda kuteeka ssente mu kusima oyiro Trump ali laikira okulumba Iran boze yeri nnyo ku mimwa olidde b'ofiisa ba Trump abamu basuubira okulonda nga bakoona ku nsonga mbu Iran yali mu kkobaane ery'okwagala okutemula Trump Trump ali laikira okulumba Iran nawulidde n'emboozi endala emu nga Netanyahu Prime Minister wa Israeli ayagala Trump asayininga executive order emuwa West Bank West Bank n'abafirisuuti gye babeera yano ekiri mu Palestine Netanyahu ayagala Trump amuwe West Bank of course bawize byabadde batwala naye ayagala mu butongole America esayininga nti West Bank nayo yanyi Israeli kakino kya Israeli nga bwe yabawa Jerusalem n'agifana capital city mpulidde nga ambassador gwalonze gwa proposing ogenda Israeli Trump agenda kuleeta ebizibu omukyala yawangula engule y'okuwagira Israeli bamuwadde mu UN yes Trump agenda kukola ebintu bingi ebigenda okukwasa omuntu ku mutwe ate n'okutya you see bulemu yetegeke yes bulemu yetegeke however kyenkubira eggwanga lyaffe omulanga kutegeka sayiro amaterekero g'amafuta gabeere mangi yes Uganda ino kutegeka amaterekero g'amafuta n'eŋŋano bibeere bingi mulembe gwa Trump wetandikirewo kubanga eŋŋano mugimanyidde okugirya mulya nnyo chapati n'emigaati so ate eŋŋano temugirima njagala okimanyi wano temulima ŋŋano kati n'abasuubuzi batandike eŋŋano esinga eva Russia na Ukraine eŋŋano Uganda gavumenti yandirabye bweteekawo amaterekero g'eŋŋano n'amafuta kubanga singa wanaabalukawo olutalo escalation yonna wakati wa Iran ne Israeli wana amafuta tujja kuyisibwa bubi kubanga Israeli nakugamba ina omukutu gwe controlling aguyita the Strait of Hormuz Iran nga bamaze okwongerwa ne Israeli kabeerawo ku Suez Canal wawona tewaliwo mmeri wajja kuddayo kuyitaawo kati bana bahuti bakoseze entambula nkugambye Iran yo weneebanga yerwanira ddala ngeri mu full blast omwengerwana ojja kuba toyina mmeri wogiyisaawo wonna awo wonna toyina wojja kuyisa mmeri emikisa gyeyongedde gityo gy'olutalo olwo yes kubanga tufunye obuzibu Trump azze nga Israeli erwana ate kirabika Netanyahu agenda aluwanvuya ayagala Trump alayire nga weeruli nga lukyaliwo because aga total victory va ku bine bya prime tewali ceasefire va ku bine bya minister we Yoav Garant byadamugamba tetukyalina kye tukola Gaza tuveeyo Netanyahu ayagala total victory nga yeze
nga yezenga akuye Hamas tewakyaliwo Hamas n'omu atulisa sasi tewakyaliwo Hezbollah atulisa sasi ekitali kyangu meaning lugenda stretchinga kulaginga paka Trump ng'alayidde bila 25 kakati singa Trump alayira na escalating anakiriza Netanyahu to escalate naddala nga Iran nakubanga nuclear facility za Iran oba natta omukungu ku benkizo kubanga walaba waliwo abaali ba proposinga nti kulimu kwa Israeli beina okutajetinga Iran kwe kulina Ayatollah Khomeini kabaka weddemu omushiyo okumugamba nti Ayatollah Khomeini bamuse oba baade bagala kumutta awo na mu Iraq Syria akuteera ddala omanyi abashiya bayina ekintu kye balwana Imam Hussein muzukulu wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yattibwa mu mwaka gw'olunana kati bo okuvoolu buli lwo bakola ekibagamba labika famire yamwe yayine mu lukolo ta Imam Hussein bakigatta ku ekyo n'abaana y'abakazi bayina omuzikiti gwabwe eyo ewaabwe eyo bateeka Imam Hussein bwe yattibwa bayina ebendera eya red kyeki ekimyufu ebendera emyufu bagiwanika ku muzikiti okwo ne balwana entalo kafungulankete kati buli lwo bakola ekintu Ayatollah Khomeini nakutonyesa amaziga balinnya ku muzikiti ogwo ku munaala gw'omuzikiti ne bawanika ebendera ya red eyo oba olumiza ali kasita bali wanika ebendera y'emyufu eyo kitegeeza olumiza Imam Hussein abatuuliza n'abatulaba mbasiibula mwebale nnyo ne bazaane management ya Radio 4 weewaawo nange kankusibulira wano muganda tujja kukudingana olunaku lwankya inshallah